Abantu bano tubasanze mu kitundu ekiyitibwa Lubondo ekisangibwa Nakivale mu disitulikiti y'Esingiro. Tubasanze kye bajje batuuka okuva Nyakabande gye babadde bamaze ekiseera nga babudamya oluvannyuma lw'okudduka ekibambulira ky'olutalo wakati w'abayeekera ba M23 n'amagye ga gavumenti ya DRC okwatandika mwezi ogwokusatu omwaka guno. Wadde abamu ku bannaabwe baagaana okugenda e Nakivale, bano batubuulidde lwaki basazeewo okugenda e Nakivale ne bataddayo DRC ewaabwe. Ubwo kuba ndaha ngaha kaba ndi kuryama ngasinzira ndi kubibashimira. Gahunda yo gusubirayo ntayo kuko intambara ntabwo zari zashyira. Napana si hakuna kwenda Kongo tena. Mimi wamenipiga tena kwa vita hiyo. Watu wale walinipiga fimbo. Iwacu wateye intambara ababyeyi banjye barabica. Bamaze kubica sigara ndi jyenyine. Ubwo rendangije nibwo nabonye inzira yo kuza inaha yuko nabona ubufasha bwabasha kutuma nabaho mu buzima bwanjye buri imbere. Kyokka bagamba nti kati balina obuzibu ng'emmere gye bafuna ntono ssaako okubanga n'ekitundu mwe bali tebalina nku ze bafumbisa. Kyokka ba UNHCR baliko enteekateeka ze batandise okukola okulaba ng'abantu bano bafuna bye bafumbisa. We as UNHCR we have allocated some funds to support about 3,600 households who are the most vulnerable with briquettes, which means they each household will get like 30 kg of briquettes. Abanoonyi obudamu nga batuuse mu nkambi eno buli mutwe gwa muntu guweebwa emmere engere okumala emyezi esatu nga bwe beteekateeka okusimba eyaabwe. Kyokka abakulu okuva mu ofiisi ya ssaabaminisita bagamba nti ebbanga abantu bano mwe baweebwa emmere lyandyeyongedde okutuuka ku myezi mukaaga. Omunoonyi w'obubudamu nga mupya waba yaakajja jjuka tosobola kulima mu myezi esatu n'oba nga by'olimye bikoze ki bituuse biba bitwalako time tubwenga emyezi nga mukaaga kyova nsaba nti singa kisoboka ne tubawo emyezi omukaaga. Myezi omukaaga omuntu aba asimbyeyo obumeremere obw'omuzannyo buyinza omuyamba n'ayongera ku mmere gy'aba alina. Abanoonyi b'obubudamu bano abamu bajja n'abaana kyokka basanga obuzibu okusoma kubanga bano bava mu mawanga nga agamu tegakozesa Luzungu nga bwe kiri kuno era nga kibatwalira ebbanga okutegeera bwe bitambula. Some of refugees they are born in settlement. For those it is not a big challenge to catch up with the Uganda curriculum because they are born here, they know the language and it is easy for them to catch up. Bano okwongeramu amaanyi okuva Nyakabande okugenda e Nakivale kidiridde gavumenti ya kuno okusalawo okuggala enkambi y'Nyakabande okuva nga 3 omwezi guno olw'okuba nti Nyakabande abantu abanoonyi obubudamu balina kutuukirawo so si kubeererawo ddala nge babadde batandise okukola. Jumakiriya NTV kusawemu.